إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. دي مغاندا وانجي الشيخ عثمان سليمان مصوبو حفظه الله. نعم الشيخ. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. نعم الشيخ ekibuuzo ekiwa kigamba waliwo sheekhe yasomesezza n'ategeeza nti obufumbo singa bafumbo babeera bafumbiriganwa naye amahali ne gataweebwayo, omu n'afa oba ne baawukana, abafa obufumbo obwo obubadde mubeera efaanaganako bwetyo nti bubeera bwa zina. Ensonga eyo bwetyo bweri. Sheikh watu wagamba agamba nti babadde mu zina. Yani kyotegeeza nti agamba nti singa abafumbo bano babadde mu bufumbo naye nga omusajja tiyawa mahale mu kyalo ono, yani baba wone tiyawaayo mahale, nekituuka okubeera nti omusajja ono ayawukanye n'omukyalo ono, imma okwawukana okuvudde kufa omukwabiri afudde, oba okwawukana okuvudde ku kutalaka, oba embeera yonna ereeta okwawukana wakati w'abafumbo. Omwalimu ono agamba atya? Agamba nti abantu bano babadde mu zina. Obusiraamu bo balamula nti babadde mu zina, bw'atyo bw'agamba. Naam. Ensonga eyitibwa abasiraamu bagitangaala. Naam. Ab'ebitiibwa okwogera mu ddiini bighayri ilmin kigambo kya bulabe. Omuntu okulamula ekintu mu ddiini ng'okiramulira ku butamanya kigambo kya bulabe. Kya bulabe nno obw'amaanyi olw'ensonga okyankalanya eddiini y'abantu, naddala ng'ogenda kubawo ennamula naawe kennyini mu bumbwa bwo obw'obuntu nga ogiraba nti nene ng'okulamula ku kintu nti babadde mu bufumbo n'ogamba nti obwenzi. Kikwetagisa okuba nti olinayo omumanyi gw'omanyi yali akiramuddeko bw'atyo, oba ng'olina obujulizi bwakyo. Amma okubeerawo nti waliwo emizindaalo egikuteeddwa mu maaso awo ku mmeeza n'obeera nga olamula mu ddiini ya Allah tabaraka wa taala nga bw'oyagadde, ekintu ekyo kya bulabe. Okyankalanya eddiini y'abantu, obateekamu agalowoozo. Si buli muntu nti agenda kuddamu afuna akakisa awulirize okuluŋŋamizibwa okutuufu ku nsonga eyo gy'okoleddemu ensobi ennene. Waliwo agenda okutambula akisaasaanye ye ng'alowooza nti asaasaanya irimu emitimbagano miyitirivu. Genda okukakananga eddiini y'abantu ekyankalanye olw'omuntu okumala gafulumya ennamula nga tafuddeeyo ku kikyayogera. Wallahu almustaan. Abange, mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu ekigambo mahale haqqi ya mukyala. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yakiragira, yaga nti wa aatu nisaa sadaqatihinna nihla. Abakyala mubawe amahale, yani antibi nafsi, ng'emitima gyammwe misanyufu kwekyo gikola nti ddala mu butuufu ennamula eno ey'okubeera nti nno abakyala bano baweebwa amahale, namula nnungi
era ejjudde obwenkanya bw'amaanyi okuva eri Allah tabaraka wa taala. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Ekyo nno obusiraamu bwakikubiriza si mu aya yoyo mwokka wabula ayati mpitirivu. Wa atuhunna ujurahunna, ahadithi mpitirivu nga zikubiriza abasajja okubeera nga bawa amahari. Nekimanyibwa mu nsi yonna bal ojjula butasanga society okujjako nga amahare gano gamanyiddwa nti gaweebwa omukyala okuyimirizaawo obuki obufumbo. Naye amahare gano ennamula yaago mu busiraamu eri etya? Yaani amahare mu nikah gafaanana nga tahara, obutukuvu ku swala. Yaani nti singa omuntu si mutukuvu talina wuzu, eswala nfu, kakwakulizo oba mpaji nga bwolaba al-Fatiha nti singa omuntu abeera nga tasomye al-Fatiha talina swala, tagenze ku sujudu talina swala. Oba kintu kiri wajib, kintu kya tteeka nga singa omuntu aba akirese athima, afuna ezambi, naye nga ekintu kibaddewo nga kiki nga kituufu. Ammatul ulama, abamanyi bonna ab'obusiraamu, abamanyi bonna ab'obusiraamu, ekigambo kyabwe kiri kimu ku nsonga eno. Kigambo ki? Imaamu Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah mu kitabo kye ekyateekerevu kiyitibwa kitya? Al-Mughni, peegi ya 82 omujalladi gwa 7, yagamba ti annikahu yasihhu min ghairi tasmiyati sadaqin fi qawli ammati ahli al-ilm. Annikahu yasihhu min ghairi tasmiyati sadaqin fi qawli ammati ahli al-ilm. Abamanyi bonna, ammatu ahli al-ilm, abamanyi bonna bali ku ntegeera egamba nti nikah ebeera ntuufu wadde nga amahare tegakooneddwako. Min ghairi tasmiyati sadaqi, tegakooneddwako. Ono nno munnaffe ali mukulamula obuyinzi ku bufumbo bw'abantu, ye nga abulamulira ne ku bufumbo nga n'amahare bagoogera. Naam, amahare gammeka? Nti 20,000. Naye omusajja neyegayaza oba n'abeera mulyaza amaanya, almuhim ogenda okakkananga baawukanye nga tagawadde mukyalo ono, oba omukubo afudde nga omusajja otannakola ki? Tannawa mahare. Ono muganda waffe akawaŋŋamulaga nti babadde muki? Babadde mu mwezi. Ekigambo ekitalina mumanya akyogera nga bw'owulira ekigambo kya Imam Ibn Qudama rahimahullah. Kino kyekimu ku bitabo ebisinga okuweebwa ekitiibwa mu nnamula y'obusiraamu ebikuŋŋaanyiza madhahibu g'abaani? G'abaulama. Annikahu yasihhu min ghairi tasmiyati sadaqin fi qawli ammati ahli al-ilm. Nikah ebeera ntuufu. Kitegeeza ki? Sheikh Uthman Haji Sowedi ayise Sulaiman n'agamba Mustafa ne Juma babeerewo ng'abajulizi. N'agamba Sulaimani, Haji Sowedi agamba Sulaiman nti nkufumbizza muwala wange Nusura, okkiriza? Kooli nti nzikiriza. Bonna bakijulira. Mu nnamula y'obusiraamu obwo obufumbo butuufu. Owuliddeko ekigambo kyoyita amahare kyogeddwako? Tekyogeddwako. Inda ammati ahli al-ilm, eri abamanyi bonna obwo bufumbo butuufu. Ono Nusura muka Sulaimani afuuse mukyala mufumbo, era baddembe okuwangaala ng'abafumbo. Annikahu yasihhu min ghairi tasmiyati sadaqin fi qawli ammati ahli al-ilm.
naye la yajuzu tekikkirizibwa okubeera nga omusajja yashtaritu nam adam almahar n'agamba nti nze njagala bufumbo ne saagala kulya bikwatagana ku mahari, saagala bikwatagana ku mahari, saagala byogerweko, kigambo mahari nze saagala kiwuliza. Nam awasa ennamula ya nikaahi eyo eri etya, njagala tubyawule bulungi. Kiri ekisoose owuliddeko ekyogeddwa ku mahari, tewali kyogeddwa ku mahari. Haji ayise abavubuka bali n'agamba Sulaiman nkwadde mwana wa gundi nono nakkiriza nabo ne bakijulira bikomyawo, twogeddeko ku mahari, tebagogeddeeko wadde, kitegereka. Naye ate ogambye Allah yijiwaze bahaji bwe batyo, Allahumma amin. Naye mu mbeera efaanaganako bwetyo ekyokubiri nti omusajja ishtarata agamba nti bw'aba muwala ayinza okubanga omukyala yeyeetaaga omusajja ono, omusajja n'amanya nti omukyala oyo amwetaaga nnyo, n'amugamba nti ndiredde okukuwasa naye saagala kuwa ebyamahari, saagala tubyogere, teri byamahari, teri byamahari. Eyo nikah eramulo etya. Inda jumhuri ulama nikah ebeera ntuufu, wa inda baadhi ulama nikahi nki nfu. Eri amu ku baulama nikah esigala ntuufu, eri baulama abalala hum aqal, jumhuri ya majority ya baulama naam nikah ebeera nki ebeera nfu. Kakati okubeera safe ekigambo ekiriramula ku nikah okubeera nti nfu nkwekesa omuntu yenna okubeera mu nikah efaanaganako bwetyo, eriko ekigambo kya bawulamu kigamba nti nfu. Ogitegedde bulungi eyo? Ogitegedde bulungi? Amahare mu butongole gajjiddwa mu nsonga z'okuwoowa, mu butongole si gakwogerwako, tegali si nsonga si nti oba gabbanja wadde okuba nti tukikkaanyaako, teri kigambo mahare nti ye kati awo nzija. Naam. Nikah okitegedde ennamula yaayo, ebigambo ebiri byabawulama. Ne tugamba nti okubeera ku safe side, tambula ng'ogamba nti nikah nfu, osobole okubeera ku safe side. Kitegereka? Naye twalabye nikah ng'amahare tegoogeddwako, ate nga yo bawulama bagyegattako. Lwaki? Teriimu kigambo kigajjawo, kati gabeera luddawa. Bino byengenda okulaga mu maaso wogenda okumanya amahare ago gatoogeddwako we gasiŋŋaanibwa. Kitegerekesa? Tayib. Kakati sheekhe, ensonga z'amahare ku mukyala. Naam. Ng'omukyala oyo amahare tegoogeddwako, erimu embeera ssatu. Erimu embeera mmeka? Embeera ssatu. Twogera ku mukyala atalakiddwa ng'omusajja tanneegattako naki? Naye babaye tebannabeera bonna, omusajja n'akola ki? N'amuta. Ebyo bibeerawo, ye bibeerawo nnyo. Ate mu nnaku zino ng'abantu bali ku byeyo, bamanyi okwewasa. Omu ali Jordan gy'akolera n'awasa omulala ku mutimbagano, n'amuwasa ng'ali Dubai. Ne bakkaanya oluvannyuma lw'omwaka baddeyo Uganda. Baba bali wakati awo, niwabaawo ebibaawo, ogenda okakkana ng'amutadde. Amutadde we Jordan ayongezayo contract, oli agaye sijja kusaba bigumike n'ebirefaanako bwe bityo. Almuhim, omusajja atalasa omukyalo ono, ffe twagala nga kivudde ku saidi ya musajja. Nika yabeerawo. Naam, bakola nika, bagenda ku Zoom ne bakola nika, ebeera nika entuufu. Nika ekubala emaze okubeerawo, tebasinkanyeeko, omusajja amutalasa. Kitegereka? Kaakati ntulaba ensonga bbiri. Esooka tebayogera ku mahari, eyokubiri tebeegasseeko, tabaddeko bonna. Embeera mmeka? Embeera bbiri. Ekyo bwe kibaawo, obusiraamu bulamula butya abantu bano? Taata yakola nikah, tebayogera ku mahari. Omusajja amutadde, tabaddeeko bonna. Kitegereka? Ennamula eri etya? Allah yagitwa mu Qur'an mu ngeri erikiriyo obulungi.
yagat la junaha alaykum temulina zambi in talaqtumun nisaa omusajja singa abeera atadde omukyala ma lam tamassuhunna ng'omukyala gw'atadde teyegasseeko naye au tafridu lahunna farida wadde okuba nti nno abadde ayina amahare ge bakkaanyaako kitegereka tewali zambi kati ontuyigawo ekisooka nti obufumbo bwayimirirawo nga tewali mahare obujulizi obujja luddawa Sheikh Uthman njagala goba obundaga buli luddawa aya eno erimu obujulizi obulaga nti obufumbo buli bwali butuufu so nga tebwali mu mahare nga tebagogera nako nga Allah bagati au tafridu lahunna farida ma lam eno nafiya lam ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna farida obufumbo bwali butuufu Allah yakitulaga nyini mu aya eno bujulizi kyo obulaga nti obufumbo bwali butuufu naam wenjira basika nti talaka tebeerawo okujja kebeerawo ku bufumbo obutuufu olw'ensonga talaka tesobola kuyimirirawo okujjako nga obufumbo bwayimirirawo Allah bwaga nti temulina mutawaana in talaqtumun nisa bwe mba mutalasa abakyala be muteegasseeko nabo nga n'amahari temwagoogera kukitegeeza nikaahi yali nki yali ntuufu so nga amahari Allah tulaze obunyi mu aya eno tegakola ki kubanga tutalaka atali mukyalawo kyezo obusiraamu bwali kogonayizinga nikaahi eyo so nga teyalimu maki teyali mahari kitegerekesa kakati eyo yembeera esooka erina namulaki Allah gati wamatti'uhunna ala almusi'i qadaru wa ala almuqtiri qadaru wabula mu mbeera eno singa omusajja ate omukyala ng'omukyala oyo teyegasseeko naye ekyo kimu ate ekyokubiri tebaayogera ku mahare omukyala oyo aggwayo bugwi nekikoma aljawabula wabula waliwo ennamula wano yateeka ku sinaariyo eno yokka ala rajih inda aljumhur naam wamatti'uhunna omukyala nina haqqi ya mut'a omusajja ono asanyusa omukyala oyo n'akantu konna kasobodde okukola okubeera nga amukendeeza ku kimutuuseeko kitegerekese Allah naga nti ala almusi qadaru omusajja alina obusobozi alina sente akole ekintu nga kineneko amufunireyo akamotoka oba obukadde 5 oba kapoloti oba ebifanako bwe bityo naam kwata omukyala agize ensi yonna etegedde gundi bamugye balinda bulinzi kuyingira bufumbo ogeruka kananga amawulire gajja ensi yonna gundi oli tiyayingidde obufumbo bwaba gamawulire mabi nnyo eri omukyala kitegereka waliwo tasiliya watekedde okubawo ekikubagizo ala almusi qadaru wa ala almuqtiri qadaru n'omwavu naye akole kyasobodde ebbaaso gitademu emitwalo 10 gyosobodde naam osobodde embuzi naam yuwayo embuzi osobodde lugoye lumuweereza ne piya yengatto naki naam kitegereka ala almusi qadaru wa ala almuqtiri qadaru buli muntu okusira ku buki ku busobozi bwe ogwe muteeko ogusooka kitegerekesa omuteeko ogwokubiri yoyo omukyala atalakiddwa nga tanneegattako namuki namusajja naye nga amahari baagakkaanyaako tudde ku sinario nyini yabannaffe bali ali Jordani n'omulala ali Emirati obufumbo bwakolebwa ng'omusajja agenda kuwa emitwalo 2 bakkanya ku mitwalo 2 nga gemahare eka tugende kutambuli kwa nga bwe kiri kyakulabirako tambuli mu 2 naam tayib kati namula aweeri etya ey'obusiraamu amahare wali awasoose tebagoogerako omusajja akole ekiri mu busobozi bwe mu kusanyusa abeere nga awaayo mu bugazi obwo ayina akatono naye afuwa okulaba ng'akola ati kati gundi eyokubiri eyokubiri amahare
tega amahari ga kugamba teyegase na mukyala tebasinkanye kwegatta naye amahari gakola gatya gakkanyizibwako. bwe tugamba tebabaddeeko buno omuntu ayinza okuza bino bikola kubali abali ewala ayinza okujja amuwasizza ensi yonna erabye bali mu kkubo bajja bali mu mmotoka bajja nebabaako ebigabo bibonyumya mu mmotoka mukyala najja bawa ekigambo awo ti nze nno munnanga ontwala naye nze siri mwetefutefu kuzaala. omusajja amutwala abaana ayagalwa abaana okufa ngagamusoke muyimine mukatono bannange kyekigenda mu maaso eri mu kidaala babalinze niwe naamuleeta ensi yonna ebalaba tebabaddeeko bonna. ontegedde bulungi? ogenda okakkana ng'amale gadduka gasanga mu kidaala nti abange nti omugole avumye n'emmotoka n'alinya kabodaboda yagenze omugole omusajja alinya kabodaboda omukyala amulese mu mmotoka ofumba bukomyawo ebyo no birabye bifaanako bwe bityo tuleeta byakulabirako. ennamula esigala yetya kubanga tuyinza okweta ekyokulabira kya Jordan nalooza ti bino bikola byegundi. Ekitunulirwa wano tewabaddeewo kwegatta naye amahali baadde bagakkaanyaako mitwalo ameka? mitwalo 2. ennamula eri etya? Allah gandi fanis half ma faradtum hafu ye kimwakola mutya? kimwakkaanyaako illa ayafun okujjako nga omukyala ayagadde yeesonyiwe au oba yafu alladhi biyadihi uqdatu nikah oba omusajja n'abira ye yeesonyiye. ono Allah ategeeza ki? omusajja atalasa omukyala tibeegasseeko naye amahare bagakkaanyaako mitwalo 2. ennamula eri etya? fanis ma faradtum oyina okukwata emitwalo 10 ku mitwalo 2 ye hafu nisfu ye hafu n'ogiwa omukyala oyo. sigenda kwogera muwendo kansigale ku kifaananyi tudde ku kikakadde kale katugende kikakadde. ennamula eri etya? bwe kaba kakadde kemwakkaanyaako tamam 5 gano omusajja gawaayo 5 n'agasigaza kitegerekese n'agasigaza naawe emitwalo 5 gino emitwalo 5 wujuban talina kugamba nti ate kyekibaddewo mba muwagaki wujuban kasita omutalaka ng'obufumbo bwadde bumaze okuyimirirawo naye nga tonneegattako naye kitegereka. fanis ma faradtum emitwalo 5 gyo gina okwebwa omukyala illa okujjako ayafun omukyala ng'aga nti galeke khalas galeke au oba yafu alladhi biyadihi uqdatu nikah oba omusajja n'abira nga yakoze atya naga nti amahare gonna nga bwegigize gonna kangaweeyo gonna gakola ki? gonna nagawaayo akakadde kalamba konna nasigala nga akamuwadde. kitegereka? Katonda waliwo embeera nkulu nnyo okugimanya yeeriwa erimu scenario kino kyetuliko kino kirina scenarios 2. scenario esooka kwe kubeera nti abaali talinaawaayo mahare tumugamba gakwate ogaweeyo owaayo ki? owaayo hafu gye mitwalo 5 ku kakadde oba n'owaayo gonna nga Allah bw'agambye bwewunzikaaga nti wa antaafu aqrabu littaqwa okubeera nga ogawaddeyo gonna Allah kyasinga okukola ki? okwagala. kitegeeka? naye okuba nti gwabadde waso embeera ey'okubiri okubeera nti wabadde wagawaayo dda obadde wakola ki? wagawaddeyo kyala wagamuwadde abantu bano basigaza hafu ne bakuddizaako hafu. tugamba nti totubule nedda. ennamula y'obusiraamu eri nti omusajja nabadde abawadde ente 2 ente emu mugimuddize ente emu mugisigaze. kitegereka? okujjako nga musajja yagambye ti mubeere nabyo khalas mubireke. kitegerekese
n'abantu b'omukyala nabo ne baga amakulu baleke kulowooza nti kino kiri kuwoli nga atannawaayo. Ne bw'aba yawaddeyo dda, omusajja tukwata hafu netugimuddiza. Atalase omukyala gwatanneegatta naye nga bamaze okukola ki? Bamaze okukkaanya ku ki? Bamaze okukkaanya ku mahari. Oli lwaki afunye mutaa? Kubanga tewali kyabadde kyogeddwako. Ono lwaki afunye haafu? Naam, bamaze okukkaanya nga n'omutima kad taallaka bihadha almablagh. Omutima gumaze okubeera nga gwesunza ensimbi ezo, sababu nti togenda kuggwayo, funa haafu. Kitegereka? Eyo embeera eyokumeka? Eyokubiri. Katulina embeera eyokusatu. Ensonga eyokusatu, embeera eyokusatu kwe kubeera nga ku luno omusajja tatalase, yawoowa omukyala, bw'amuwoowa teyegatta naye, naam, wadde okuba nti yayogera ku mahari. Ogenda okakana omusajja ng'afudde, omusajja ng'akoze ki? Afudde. Kubanga lw'embeera bbiri awo. Imma omukyala yeyeekyanze, omukyala yeekyanze, agati nze obufumbo mbuvuddemu, biba byangu awo. Tugamba omusajja badde akwadde amahari nti muddize amahari ge. Naam, ne kati embeera eriwo, obufumbo buvuddewo nga si kuba nti omusajja atalasa omukyala, wabula ki ekibaddewo? Omusajja afudde, agenza okufa ng'alina omukyala gwawooye, aba tanneegatta naye, ate amahari tebagoogerako. Ogiwulidde bulungi? Kaakati eyo obusiraamu tebulina mbeera yonna oba eri complex etya okujjako bwagi wennamula etegereka bulungi. Kino kyabaawo nga nabbi amaze okufa ku mulembe gwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Hadithi eva ku Alqama yani oyo Alqama si omukuba bayizibani ibn Mas'ud, yani Alqama ibn man? Ibn Yazid an-Nakhai. Omukuba kibaru talaba ba ibn Mas'ud. Abantu bajja eri ibn Mas'ud ne bamugamba nti wange omusajja yawoowa omukyala, bw'amala okumuwoowa abaye tanneegattako naye, babuuza ibn Mas'ud, seekawe ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sahabi ow'ekitiibwa, sahabi ow'ekitiibwa. Kakati omusajja afudde, abadde teyogera mahare, wadde okubeera nti abadde yakola ki? Wadde okubeera nti nno abadde bamaze okubeerawo okwegatta. Hadithi eno yajjira mu musnad ya Imam Ahmad, kadhalika yajjira mu musnad ya sunani yani ya Imam an-Nasai. Ne bwogenda mu Imam an-Nasai eraga nti Ibn Mas'ud yagamba abantu bano nti bannange, kino ekibuuzo kye mumbuuzizza kye kibuuzo ekisinga okubeera ekizibu kye nali mbuuziddwa oluvannyuma lw'okufa kwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Mubuuze omuntu omulala. Ne bagenda ne bamulemerako okukakkana nga tebakyayina gati gw'olina otulamula tetufunye yayinza kutulamula atali ki? Atali ggwe. Kyava abagamba nti ahkumu fiihi bijtihaadi, ngenda kulamula ensonga eno naye nga nnamula na kunyiikira kwange. Nagati fa in asabtu fa min Allah, singa mba kyembalamuddeko kyekituufu, Allah yajja kuba mpadde tawfiiki eyo. Wa in akhta'tu, bwe nnaba kyenamudde si kyekituufu, fa minni wa min ash-shaytaan. Baulama bajja enjogera eno, fa in asabtu fa min Allah wa in akhta'tu fa minni wa min ash-shaytaan wastaghfirullah. Kitegereka bakijja mu hadithi eno yennyini ya Ibn Mas'ud. Kakati n'abagati banne bwe nnaba ntebye ekituufu, otherwise siinaayo nti oba hadithi ya nabbi ngendo baleetera oba aya. Songa ekituufu waaliwo obujulizi, subhanallah, bwe yali tannamanya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kyava agamba nti laha mithlu sadaaqi nisaiha, omukyalo oyo omwami we yafudde, naam, ne yafudde nga tannakola ki? Tebakkaanya ku mahari, naye nga amaze okumuwoowa mukyala we
sekanona waliwo obujulizi obulaga nti obufumbo butuuka nga tewalina mahare webuliwo n'obujulizi otebuliwo buli kiriya bulungi nnyo Ibn Sud yaga mumbuuza ki bano babadde mu bwenzi ono sikyagamba nti bubeera bwenzi yali baddaga bano babadde mu bwenzi la omukyalo ono baawe yafudde nga tannamuwa maki mahare Ibn Mas'ud yaga nti laha mithlu sadaqi nisaiha omukyalo ono alina amahare agafaanana amahare g'abakyala abali mu gureedi ye nze mukyala waffe yampasa Nyabushozi enyabushozi amahare gabeera gatya nti amahare agasinga okuba aga wansi ziba nte 5 aga wakati ziba nte 10 aga waggulu ennyo ziba nte 15 ndesi kyakulabirako ontegedde bulungi ayiwa kaakati ennamule eno tutunula kutunuliza mukyalo ono tulaba nti mukyala waawa nti kati oyo baaba mahare ge ganti tebagogera kuwadde nti ye yamusanga ludda wati yamusanga badde mu Kampala omwo gagira naye nga wenyabushozi amahare ge wabe gali gati nga tumanya nti oyo nno kati amasala gatambulira mu nte muki munte nti nga tumuguredinga guno gwe mulimu gw'abakulembeze nam sharia court kusuluka se tunudde mu nsonga eno egitunulira etya abadde agwa mu baki eri ewaabwe ali mu bali ziri famire ezawaggulu ezitwala ente ennyingi nti abadde mu zino ezawansi nti omukyalo ono alina amahare ga nte 10 gavaawa tugajja mu tarika ebintu by'omusajja ono nga tebinnagabwa mulimu ente 10 ez'omukyalo ono kategerekese tewali nga tugeraageranya ekijja mu ekyo nekiwebwa omuki kitegereka waitu kuba omusajja amwasa talina wadde byalisi tebirina wadde ente 2 tugeraageranye ekijja mu ekyo nekiwebwa omuki omukyalo kitegereka ekyo kimu ekyokubiri walaha almirath omukyalo ono asika lwaki abadde amaze okufuuka mukyala waaki w'omusajja ono falaha almirath gali mahare ekyo kirala ebadde hakki ye ya bufumbo bw'amala okufuna hakki ye kati gatutunulya omugabo gw'omukazi namwandu gufaanana gutya agufuna so nga bati banneegatta nennika ebadde emaze okuyimirirawo nam abadde mukyala we kitegereka ekyokusatu wa alaiha alidda omukyalo alina okutuula idda ekibuuzo idda kigyatuula idda tugyaki yawafa 4 ashhuri wa 10 emyezi ena n'ennaku mmeka n'ennaku 10 alina okutuula idda kubanga yafiiriddwa omwami ekyokuba nti abaye tannabeerako naye tekijjawo idda kubanga badde mwami w'ensonga lwaki amusikidde n'emmaali ye kategerekese bulungi nnyo kakati abo be bakyala abasatu gundi awo kubidda awo kona uko kubanga wakimbadde obongo badde ogensoso kudduka mu ahzab ahzab okola kwaliwo idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna eyo kiri kwani kiri kubalamu kati bakyawule tetukigatta kuono niyo oli kufa oli atula idda ya kufa naye ate ono omulamu omusajja atalasa omukyala nga biri byetulabye ebisoose oli sinali yesoose omusajja wamuteera bwati enkeera omusajja nalina waddembe okujja namwogereza namutwala limaadha kubanga allah yagati fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna kasa omusajja ate omukyala nga kikakasibwa bulungi nnyo nti tebabaddeeko bonna tebeegasseeko bonna bwetugamba tebeegasseeko bonna tetutegeeza bano abayingidde mu nnyumba omukyala n'avayo n'akiriiminga nti tewabadde nso mwampadde mulambo oyo atuulira ddala idda kuba ffe tetumanyi kireimu eyo kyetegeeza ategeeza mwampadde mulambo omulambo
oba ate bwampadde mulambo kumpi nga mulambo. Ontegedde bulungi? Okitegedde bulungi? Bantegedde bulungi. Kati bwaba ayinza kumpi nga mulambo ogenda okakkananga oyo aba takyali bikira ne kumpi nga mulambo takyali bikira mulambo tetumanyi tetusobola kutegeerera ddala kikibadde kiki mundu omwo kibaddemu. Kasaba eggalirawo kiremu yonna egatta nkutteeko takoze ate nze tetugiwa kitiibwa. Ffe tugamba nti omukyalo olina okutuula ki edda. Kitegereka? Kati ono kakati atula idda yakufa. Kakati waliwo sahabi ow'ekitiibwa yali awo ng'atudde, Ibn Mas'ud we yakolera ennamula eyo. Sahabi oyo ye Maqil ibn Sinan al-Ashja'i n'agamba nti shahidtu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qada fi Birwa binti Washiqin bimithli ma qadait. Naliwo nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam alamula ku mukyala ayitibwa Birwa muwala wa Washiq, n'alamula ku sinaariyo efaanana ng'eyo gy'obadde olamulako, n'alamulira ddala nga bw'olamudde. Fafariha Ibn Mas'ud farahan shadida. Ibn Mas'ud n'asanyuka olusanyuka olwaki? Olw'amaanyi. Seeka twakalaba abantu bameka? Twakalaba basatu. Abasatu twakalaba be baliwa? Tulabye omukyala nga omwami yamutalaka, teyayogedde ku mahale n'okwegatta tebeegasseeko. Ne tulaba nti yalina mutaa, omusajja amusasule kyasobodde okusinda ku busobozi bw'omusajja. Ne tulaba owookubiri, omusajja yamuta tebeegasseeko naye baayogera ku mahale ne bagakkaanyaako. Ne tugamba nti ekyetteeka haafu okugjako nga buli omu asonyiye, imma omukyala nayagerekereza obula omusajja kitegese bulungi. Owookusatu ye musajja afudde bufi, agenza okufa butereevu. Kati byonna ebyo tutunulya ekibigatta kwati tewabaddeewo okwegatta. Kyekigatta ebintu ebyo byonna ebisatu, asoosooli n'owookubiri n'owookusatu, bwe tatwabaddeewo ki kwegatta bakufagana tekubaddeewo bakukifaanaganye. Kaakati tulina sinaariyo ey'okubiri, omukyala atalakiddwa. Naye mu kutalakibwa musajja tugambye yawasa omukyala n'abeeranga bakkaanya ku maki? Bakkaanya ku mahali, naye tagamuwanga ng'embeera y'abasajja bangi bwe tebali mu bufumo n'abakyala. Amuzaddemu abaana basatu, bana, bataano, tamuwanga maki? Mahali. Ogenda okakkana ng'omusajja atalase omukyala ono. Ennamula eri eti omukyala oyo alina okufuna amahale ge mu bujjuvu. Buki? Mu bujjuvu alina okugafuna. Mwayogera genkana gatya? Nti twayogera ku kakadde, alina okufuna akakadde ke mu bujjuvu. Bal Sheikh kino kimanyibwe ne bw'abeeranga amuwasizza ne bayingira enju akawungezi k'olwaleero, enkeera ku makya n'amutalaka, ne bw'amutalaka ng'amutalase omukyala oyo yewe empisa embi. Amutalase mukyala yeekoze obusolosolo akoza ne ani akutuddewo obufumo, omusajja yeyeetamiddwa n'ata. Kino ekiro kye basuze bonna ekyo kimala okuba nti omukyala alina okufuna amahale ge gonna ge bakkaanyizaako. Lwaki tugambye nti omukyala ne bw'abeeranga yeewa empisa embi yakoze eki lwaki bwe tugambye bw'oba kikunyigiriza nga amahale go ogira bw'okasobera nga gw'omutadde. Lwaki tutunulamu hadithi ya mulaana talaanu beelaana wakati waabwe.
omusajja n'omuki omusajja n'omukyala n'omukyala. Naam, bwe bamala okweraana nabbi waali awo atudde, omusajja yagamba mukyala we nti omukyala wange musanze n'omusajja. Ayati ne zikkeeza swati Nuur. Allah n'alungamya nga bwe yaluŋŋamya, ne beekolimira amakulu balina okwawukana. Naye bwe baali bamaliriza, omusajja agamba ati nabbi, ya Rasulallah, maali emaali yange gye nawa omukyala oyo. Nabbi yamugamba ati kyenjagala wano, yamugamba la maala lak, tewali kyobanja mukyala oyo. Fa in kunta, singa obeeranga sadaqta, ekigambo kyoyogedde kituufu ddala omukyala oyo omusanze n'omusajja, fahuwa mimma stahlalta bihi farjaha, amahara ago ge gakuwebbeeta okwegatta naye, ge gakukkiriza okwegatta naye. Olabye busaabu ekiro kyewawa omukyala okirabye? Fahuwa mimma stahlalta bihi farjaha, wabaddewo okwegatta n'omukyala oyo, naam, amahare gagenze. Kinene nnyo ekibaddewo ekyo munamula y'Obusiraamu. Kiraga omukyala nti alina ekitiibwa, ng'ekitiibwa ekyo embeera eyo tebaawo nti wabeera okwegatta n'omusajja yenna okuggyako amahare gaba gagenze there and then. Kitegereka? Namugati wa in kunta kadhabta fahuwa ab'ada anki, ne bw'obeera ng'omulimbiridde ate go gali munayina nnyo naawe. Nekitegeeza nti omusajja ono awamu n'ekyo singa yaddala yali yasanga omukyala ono ddala nga mazima yamusanga mu kikolobero ekifaanako bweti n'omusajja omulala, era amahale yali betabanja lwaki yegattako n'omukyala ono. Kategeerekisaako nako? N'olwekyo eyo sinaariyo endala, omusajja atalaka omukyala, atalasa omukyala naye agenza okumutalaka nga abadde tamuwanga maki, tamuwanga mahare, naye nga babadde mu bufumbo. Omusajja oyo alina okuwa omukyala oyo amahare ge mu bujjuvu gonna alina okugamuwa. Niwotasiga wadde nusu etya, bwesigalayo ajja gimuwa yawmal qiyama nga tekyali diina, tekyali sumuuni, wabula nga mirimu gyakola ki, gyatwala. Tayib, kakati mweyo sinali yesembeyo simu mwansalinga kibuzo kyaffe. Kakati eno esembayo gye twetaaga kati. Amutalase babadde bonna mu bufumbo, naam, naye babadde tebakkanyanga ku mahare. Nga bwe twalabe wali Haji Soweedi bwe yawaayaani nusura ewa Sula, naam, nawe ekito bwe kyali ne bayingira mu bufumbo, ne bugenda mu maaso, ne bugenda ddala wamma mu maaso. Baabo baana 7 8 sitaani mbi esobola okwawula abantu nga balina mu bukadde nga balina n'abazzukulu, naam, naye bw'amutadde oba omusajja ono n'afa, amahare tebagoogerako, obufumbo budde bugenda mu maaso. Ennamula y'Obusiraamu eri etya? Obusiraamu bulamulawo butya? Ennamula ya wano yennamula ya wali, hadhihi almar'a laha mithlu sadaqi nisaiha, omukyalo oyo aweebwa amahare agafaanana n'amahare g'abakyala abali mu gureedi ye. Nti kati bwe tutunula mu kibuga Kampala nti ye urufu, amahare ga urufu okusinza ku mukyalo bwali, tuli mu Kampala mathalan, tugenda okutunula bino nkulaga engeri gye bipimibwambu, oli imaamu ku muzikiti embeera eno ogezeseddwa nayo okola otya. Kakati nankya kati tutwali nusura yafe oli nusura gundi ani Sula amukoze eki, tugenda okutunula nusura ono muwala wa wali bamuzaala wali Masaka ewaffe, nga twetegereza amahare agali standard, kuba buli mukyala asala gage. Waliwo asala akakadde, waliwo asala emitwalo 2, waliwo asala 3, waliwo asala 10, waliwo 4, waliwo 5. Kati
tujjamu ekyawakati ku mukyalo oyo bw'abeera nga limba kyali mu mbeera eya bulijjo. Ekyawakati ojjamu amahari ga $5,000 ge mahari bwe tugeraageranya okutwaliza awamu ne tutwala average ku mahari ag'abakyala muno nti amahari kati ga $5,000 ojjamu emitwalo meka? 5. Ate asobola okuba nga abadde muwala w'amapapula musiraamu mapapula tugenda okula mu famire yaabwe ng'ewaabwe tewali muwala gwe baali bafulumizaayo ng'amahare gakka wansi w'akakadde wabula gundi wamu akakamu kitundu wamu akakadde gundi wamu abubiri ontegedde bulungi. Kakati oyo tutunuulira amahare g'abasisita be amahare ga famire yaabwe gafaanana gatya biro obusiraamu bubitunuulira tebubibuusa maaso kyebayita mithil mahari nisaiha. Naam oyo nga tugamba nti amahare ge kakadde oba kamu kitundu. Mundu ambia meka Safina ne Fatuma basisa babakulu nti babo abubiri ate gundi tinaye ate gundi Zainabu ne Rukiya nti bamwa kamu nti nga tutunula immo gamba akamu oba akamu kitundu okusinzira omukulembeze bwaba apimye embeera nakola ki nabeera nga alamula. Mu bufunze zino embeera emmeka 5 seka tuziddemu mu bugeri olukwakwayo katuziddemu mu ngeri y'olukwakwayo ozitegeere. Zirizo 3 ezisooka twazirabye ne tuziddamu ne musamare ez'omukyala abeera nga omusajja teyegattangako naye. Naam zirimu embeera mmeka? 3. Teyegattako naye kyokka n'amahare tebagoogerako amutalasa. Oyo talina kintu kyonna okuggyako mutaa omusajja amusanyusa kyalinako obuki obusobozi. Owokubiri tegaseeko naye naye amahare bagoogera. Naam oyo haafu. Awo nawo tuveewo awo tuveewo twabigaziiza dde kati ebyo. Naam haafu. Owokusatu kwe kubeera nti nno era amahare tegayogerwako n'okwegatta tekubaddeewo. Naam naye ate ku luno omusajja yafudde. Naam awo omukyalo oyo afuna amahare ge mu bujjuvu. Naam naye tugategeera tutya? Tugeraageranya ebimukwatako abantu amwetoolodde yani omukulembeze ageraganya amahare agamufiitinga okusinza kusula temwali aga orofu nabiraga gamuweebwa mu bujjuvu tebirimu haafu oba ki kitegereka. Kati oyo omukyala abadde teegattiddwako naye alimu embeera ezo 3. Kati tugenze ku mukyala eyegattiddwako naye abadde mu bufumbo. Imma okubeera nti nno omusajja otamuwanga mahare naye nga bagoogera wali nga bakola nika ne bakkanya $20,000. Naam kakati amahare ago banja eri omusajja alina okugiwa omukyalo oyo wujuban yaqinan alina okulimuwa mu bujjufu kitegereka. Omukyala ne bwe yeekyanga omusajja n'amutalaka ng'omusajja ekyalo yeeyisiza bubi ne omusajja amutalasi nti ye ne bwamusanga mu kikolobero n'omuntu kitegereka genda nviira genda wamu yeesa agenze era akoze kibiera obusiramu bukifumira kyagende naye amahare g'okuba nti yeegattibwako naye amahare galina okugafuna mu bujjufu. Tolowooza nti kali yaggwayo yankolawo binyonyo n'obusiramu bute bulaba obusiramu bulaba nnyonnyonnyo era okumanya bulaba nnyo bugamba muwa amahare ge kitegereka kubanga amahare gakwatagana ku weera nti waaliwo ekikola ky'okwegatta wakati wo n'omukyalo oyo kibutuna kyokka. Ensonga ey'okubiri kwe kubeera kuba abadde mu bufumbo kwe kubeera nti amahare tebagoogerako. Kakati awo gageraageranyizibwa okusinza ku bakyala abafaanana oba orufu omukyalo oyo emuwa amahare gafaanana gatya ne gabeera nga ge mahare gagenda okukola ki gagenda kubeera nga afuna. Waffaka llahu ljamii lima yuhibbuhu wayarda walhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin rabbil alamin.